Wakati ng'ekibiina ki National Unity Platform NUP kirwana okulaba nga kisimba emirandira gyakyo mitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'okwongera okusikiriza bannayuganda b'enjawulo okukyegattako okusobola okusitula obuwagizi bwakyo olwaleero kyaniriza abawagizi abajja okuva mu kibiina ki NRM ne A.N.T okuva mu Buganda, Ankole, Bukiikakkono ne Busoga. Abamu kwa kulimbiza basaze diro nebyegata ku NUP okuva mu NRM. Kulike yaliko mbaka wa mukono Thaus Johnson Munyanja Senyonga, saba kunzi wa NRM Bukoma Nsimbi Ajidi Ruyaitsiki. E yaliko mbaka wa District MPG Sala Nakaunde Temulanda Nabalala. Era banirizidwa Robert Kyagulanyi Sentamu, President wa NUP. Madamu Nambooze Teddy. Mukwogera keri abegase ku NUP inabasubira okujegattako. Robert Kyagulanyi Sentamu Abalabudde nti babeegasse okufuna kaali za NUP kuvuganya ku bifo by'obukulembeze wabula baze kugatta maanyi bakyuse obukulembeze bw'eggwanga. Abatwegasseeko nga banoonya bifo bannange muyinza okubanga mubuze. Bino si bya kunoonya bifo. Kyagulanyi abajjukiza nti NUP si kibiina kyakukolera mu ddiiru ng'abakulembeza abamu bwe bazze bakola enti si wakukikkiriza. Baasooka kwefula bantu balamu naye olwasembera okumpi ne ssente z'omusolo mulaba kye baakola. Wano we tuyimiridde bassebo ne bannyabo omubaka atwalawo fe twamusindika mu paliamenti naye ne wano tamanyiiwo kuba tatuukangawo. Kunchuka chuka jetulwanirira buli omuntu mwetaaga naba abakuzoganya abakuvuma mukalulu akawedde babaga amanti kakati taffe tulabya mazima baanirize infact kima kikugattako. Twebaza mwena abetanide online membership registration yaffe era tuina emitwalo n'emitwalo gy'abantu sofa abeke abakewandisa mu National Unity Platform nga bayitira mu system yaffe eri online. Akulu oludda oluvuganya gavumenti mu parliament Joe Senyonyi abuulidde abawagizi ba NUP ensonga lwaki tebagenda kweta mu ntula za parliamenti ezigenda zituuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kikyamu okwagala okulowoozesa abantu nti ebizibu by'eggwanga okutereera parliamenti erina kuva wano e Kampala nejja ku buwumbi obuyitirivu etuule mu bitundu eby'enjawulo okukuba kuwuddiisa bannansi kubanga si kituufu parliamenti eri mu kutuulayo weneevira weekend ng'eggwaako abantu b'eggulu ebizibu bye balina kaakano bye bazze boogerako bijja kusigalayo. Abakulembeza Beegasse ku NUP enkya leero okubadde yaliko mbaka wa mukono Thaus Johnson Munyanja Senyonga, saba kunzi wa NRM Bukoma Nsimbi Ageesigika Ruyaitsiki, yaliko mbaka wa District MPG Sala Nakaunde Temulanda n'abalala baweze okutambulira mu bwofu bw'ekibiina ki NUP. Abantu bano tebasazeewo ntuze ku firimu tetuze kunoonya bifo ssebo w'ekitiibwa wona antuma we naakola tugenda kukola obuteebalira tulabe nga tuggusa ssebo president. Mbebaza bannampigi nze ndi wokumuwa muntu wa mpigi abampigi bangamba togikwatako ne ngamba sijja kugikwatako ne tubeera ku bunkenke obutagambika. Ekimala kimala naffe kyekiseera tubyekwatiremu tutereeze embeera y'eggwanga lyaffe era president waffe akkaatiriza ng'agamba oyo yenna azze obuzinga aze kufuna kkaadi akulembere awali mu kkubo kyamu. Omuntu yenna ali mu Uganda tannawulira kunyigirizibwa kuliwo kulaba nti yeegatta ku bukulembeze obuvuganya gavumenti eno aba alimba. Bo abakulembeze ba NUP ku mitendera egy'enjawulo basanyufu olw'ekibiina okusikiriza abawagizi abajja nti kiraga nti bali ku mulamwa okwawukanako n'ebibiina ebirala. Nti bassebo ne banyabo eno gye muze bya ddala twagala buyinza. Ne mbonna be nziza okwaniriza ye muganda wange Muyanja okuva emukono. Ekyenyanja kinene nnyo ekitwegasseeko era emundu nnene nnyo ejyo tuwa obuwanguzi. Kyeyongedde okweraga lwatu ti abantu bongedde okulaga nti NUP kye kibiina kye balinamu essuubi. Abakadde tubalina, abavubuka tubalina. Tubalabula ekintu kimu tetusooka kulwanira bifo. Ffe tugendere ku kibiina kyaffe tutunuulire nnyo ensonga enkulu. Mu mbeera y'emu NUP etongozza emmotoka ezigenda okubayambako okukunga abawagizi abajja mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Usiano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.